program golo katikole Kingi Moses Musa nkyakutwala mpaka ali kusawusa tunja kubanga nkwerekereza nina abakulu kuva mu insurance omwogezi n'omulondoozi wa insurance ekiteekisa omulondoozi kumanya emirimu gyabwe gitambula gitya bakampuni zaabwe zikola zitambula zitya kubanga tukize tugane nti wakati mu buweereza tusanga ebitusomoza bingi nnyo na kwa service nawe guba wa service kakati kiteekisa omulondoozi okumanya biki ebizibu basiŋŋaana wakati gwe client nabo bennyini mu services zaabwe naye we tukomekeredde wali eri oba wali we tugendedde mu kuwumulamuko katono abadde atumaze otubuulira nti ekika kya insurance gwe musuubuzi waka business akatonotono business etali business esookerwako ezo weetaaga kibayita all risk insurance. All risk insurance lwaki eyitibwa all risk insurance ate nga mwekituka mu lutalo tebasobola kukompensatinga mukamwange ekituka mu lutalo eyo temuliiyo but the insurance that insurance company that type of insurance is called all risk insurance. Lwaki temukompensatinga lutalo kituufu kati eyo yenkola ya insurance all risks ezisinga ezitukirira business ng'omuliro emotoka etomedde ekizimbe ababbi bagisazeeko ne babba buli kimu ezo zendaba nga ebizibu ebitukirira ku insurance ebiseera ebisinga kubanga nze okuva nga nzaalibwa emyaka 4 plus nze olutalo mbadde sinalulaba olusanyawo business kati insurance werelayinga negamba all risk zezo risks eziri common ezibeerawo naye kati bwogenda mu lutalo olutalo naluwulirako eyo mu kinaana eyo nga tuli bato nnyo tuluyinza okusanyawo Kampala yonna kati awo insure bweba yakavaringa olutalo ekitegeeze bategenda kukola ki kusasula naye ate enkola ya insure kyesuubiza erina okukola ki okukituukiriza so ebyo byemanyi nti tebisoboka ebirekera gavumenti olutalo bwe luba lubaddewo ne lusanyawo ekibuga gavumenti erina okukola ki okuyingirawo okutetenkanya embeera naye nga kati gwe nga ggwe omulondoozi biki byosanze wakati mu investigation ezo zokoze zokola kyensanze insurance abantu tebanaba kujeyunira nnyo era kyekituleese wano ku Delta kubanga Delta tugimanyi nti TV abantu aba business especially abali mu central newalala ebitundu ebitwetolodde bagiraba nnyo ate bagikirizaamu ne tujja wano nga tunyonyola abantu baffe nti insure tuleme okulekera abo abawala oba abo abaakula dda naffe abakyakula tujeyune kubanga kituufu mu kunoonyereza kwaffe nga bwenjogedde bwe mbadde nyanjula nti toyinza kubeera ne business nebeerawo emyaka 10 abaana n'abazzukulu ne bagyeyagaliramu mpozi ng'ogitadde ki mu insurance kubanga nga bw'obadde oyanjula sebo mwami Kingi ebigwa bitalaze bingi emirimu gyaffe tugitambuliza mu mbeera eyo kati bw'oba togitadde mu insurance Kingi ojja kuba mugagga naye abaana n'abazzukulu bayinza okubisoma mu mawulire mu bukedde oba bukedde ezo ze batereka ne bagamba taata waffe yali w'amaanyi labayo emotoka gye yalina ng'abisoma mu mpapula kubanga byaggwawo oba babibba abaana emotoka ze baleka ne bazisaanyawo accidents business ne bazibba nga tewali kye balabe amayumba ne bagatunda oba banka ne zigatwala nga bwenjogedde kubanga zaabawa looni you see kati bw'obanga onaabeera ne business ng'oyagala business ebeerewo nga yalubeerera abaana n'abazzukulu bagyeyagaliremu giteeke mu insure mukama wange omwogezi wa insurance regulatory authority ekitongole ekirungamya amakampuni aga insurance mu Uganda not so kituufu kakati mu mbeera eno yennyini omusuubuzi oba omuntu yenna nga yeewoze looni mumuyamba mutya mwe ng'aba insurance okuboostinga business ye nga inalo nenge mutwalaganya mpozi kyenogamba nti wobeera mu insure ekintu okufuna looni kikwanguyira nnyo kisooka ng'oli mu insure kubanga obeera ne bizinesi yo ng'eri insured kubanga oli agenda kuwa tugambe ogenze mu banka nga banka egenda kwewola sente asooka netunula bizinesi yo ebadde etambula etya si kyekyo asooka ne batunula kubanga oyinza kubeera ng'oyagala tugambe obukadde nga 3 naye basooka ne batunula mu bintu ebibadde bitya naye kati akantu ka insure kabeera mwekali kibawa nnyo ekigambo kituta confidence obuvumu ogamba nti ono ne bwafuna ekizibu at least tulina we tutandikira kitegedde so
insuwa awe kuyambira nti bwoba ogenze mu banka gwa talina insuwa nanga alina insuwa ba inze mbera priority waliwo engeri gye basobola kubanga bamanyi nawo mukumi sente zaabwe tezigenda mala gafa ebintu ng'ebyo naye ate ekirala oba ogenda funa eyo looni waliwo akagambo ke bayita walimu ekigambo awo insuwa ekibeeramu simanyi bwafuna ku looni naye ofuna looni ebyo byonna tubyogerako so wabawo ekituukawo nti tuyinza gamba nti tugambe looni ekulemeredde kati olyawo olaba tewali awo insuwa egiramu nga eyo looni ngeri insured insuwa ejjamu nga balabye nti tosobola kusasula olemereddwa complete so okuyingira mu looni ng'olina looni eri mu insuwa buli looni gy'ofuna waliwo ako percentage kabayita insurance akabeerako eri insured naye insurance eyingiramu etya okusasula looni yo nga waliwo ekigambo nti olemereddwa complete tosobola otuukawo okulaba nti olemereddwa complete tutegeera tutya nti tosobodde tosobola ziganya one maybe ofunye obulema oli totally tokyasobola kwekolera mirimu tokyasobola total incapacitation tokyasobola olyawo nga tewali kati owa banka owalooni agenda nonya bayinso agambe kitya ekirala ng'ofudde tokyaliwo olaba ebintu ng'ebyo awo naye kasita oba okyalina amaanyi okyakola era abantu bayinza bajja kukwencourage nga bakuwe ku magezi okola otya okuvaayo waliwo ebintu bye tusasulira tuyita technical advice ebintu ng'ebyo waliwo ababisasulira naye kati woba oli mu nsu at least waliwo ajja kuvaayo akuyambe otambula otya neera nkimanyi kati misasandi bwagenda kunyonyola ajja akutegeeze kati oli mu insuwa naye kati obeera otya wanjawulo okusingako oli atali mu insuwa mame kingi okwongerezaako katono era abasuubuzi abatulaba waliwo ekiseera nzijukira nga nakayingira mu kitongole kino twagendako ebali ku ddembe eyo waliwo omuliro ogwabatuukako nekusaanyawo ebintu byonna naye ate netukitegeera nti balina insuwa abasinga looni zaabwe bali bazijja mu banka emu nga ziri insured kati omukulu ono ayogedde ku nsonga bbiri okufa bw'oba ofudde nga wafuna looni sente zonna eziba zisigaddewo nga tonazisasula insuwa yeba erina okuzisasula era abantu njagala ensonga eno bagitegeere bulungi nti nze bwe mba nfunye looni n'enfa banka teri supposed okujja okukwata ennyumba yange oba okutunda akataka kange nedda egenda mu insuwa nekola ki nesasula balance era bw'oba ofuna looni gwe kikukakatako okubuuza banka nti looni eno eri insuara yaani okibulira omukyala akimanye nti singa baba watuuseewo embeera eyo enzibu tebabataawanya era bw'olaba banka ngezze tutuukirire kubanga olusi kiva okubeera nga ignorant nga tomanye rights zo ng'omuntu kati ekyokubiri omuliro mbadde njogera ku muliro wafuna looni nga it's a business loan eri bagikubanga business loan business gy'otandise eri mu katale akatale kasanyeewo sente ziba zisigaddewo ku looni ezo era insurance eba erina okukola ki okuzisasula kubanga looni gye wafuna ya business ate business ekoze eki esanyeewo teriiwo kati sente oba nazijjawo ezinasasula looni era twabayingiramu nnyo ne tubayamba baali beeralikiridde bannange obutaka bwaffe bagenda kubutwala bannange nze ngenda kwetuga ne tugamba nedda looni zaali insured nti mwazijjayo nga business loan oba kirala ngwa abazituwa nga business loan ne tubakakukanya ne tugamba nti kati business nga bwesaanyeewo ate looni wagijjayo nga business loan then oba tolina kukola ki oba tolina kusasula kubanga insurance weyingirirawo awo omulabi yasobola okusimbulizawo ekibuuzo ng'agamba nti kati bwebanga looni eyo yali insurance yateeka looni gyeyagula gyeyajjayo yali yabukati tugeze nga 10 naye nga ti business yonna eri mu bukadde nga 5 business yonna esaanawo mu compensating that 400 million kati awo ziri risks bbiri risk esooka ya loan wajjayo loan ya milioni 10 naye te business yo naye eba yetaaga ki eba yetaaga insure yaayo kubanga insure ya loan ate tekwatagana na insure ya business oba enenga birabiri mu insure byonna biri mu insure kati oba ofunye loan ngeri insured baba insurance milioni 10 ezo
kati ekizibu ekitukiddewo ekyokulabirako nti obadde osasuddeko $5,000,000 ezisigadde $5,000,000 insure esasula $5,000,000 naye ate business tegisasula bw'oba tewagiteeka mu insure kubanga business nayo risk ndala oyogedde nti business ya $5,000,000 naye jjukira insure wagula ya $1,10,000 eza looni ekitegeeza nti zino $5,000,000 nazo zennyini oba olina okukola ki okuzigulira insure eri gye njogeddeko eya all risk kati ekyo nekitegeeza ki nti business bw'eba esaanyeeyo kalooni bakakusonyiwa kubanga insure eba ekasasudde naye ate insure eno gye wagulako protection ya business yo ekuddiza sente zoba ofiiriddwa mu business ebitaano zoyogeddeko n'osobola okukola ki okutandika bupya obulamu simanyi oba nkinyonyodde bulungi nawe ndowooza omulabi oba naye akitegedde nti ekibuzo kyange kibali kikiriya nnyo nti wembanga sale nga looni eno eri insured then ne business nga nayo eri mu insurance byonna nebisaanawo naye nga nina looni mu business eyo looni eri insured naye ya $1,10,000 then business awamu ya bukadde 5 naye nga byonna biri mu insurance awo insure eba erina okukusasula kubanga byonna oba wakola ki wabiteeka mu insure naye banka tekuwa sente ngamba mugera ne musasulayo nebbanja $1,10,000. Yes, banka esasula sente ziba zisigaddeyo kubanga jjukira oba obudde ng'osasula bwe mwamba lesi nawe kusasulako kiba kizibu tugeze nzijeyo leero enkya omuliro ne gukwata edduuka insurance eba erina okusasula naye ekyo tekitera kusangika omanyi lwaki ekyo baba beetaaga kunoonyerezaako ne what if it happens and they investigate ne basanga nga kituufu eyidde basasula naye oluusi nanga abantu bagezi ajjayo looni enkeera business n'akiteeka ku muliro nga ne sente tazitaddemu mu business kyovaolaba waliwo okunoonyereza okubeerawo kubanga omanye oluusi abantu bagamba nti insure erwawo okusasula biki naye ensi gye tubeeramu ate kyabuvunaanyizibwa nze nga gwe tugambe mwami kingi ompadde nkuwadde waliwo akasente kenkuwadde oba waliwo sente zompadde infact ne bwojja n'ogamba nti wetaaga ya compassion bweti kiri erinza okukakasa kituufu kyoyogerako kyovalaba okunoonyereza okubeera tomalaga jasika ntegera empapula noteekaawo kiri awo wekusasulirawo kiba situta obuvunaanyizibwa n'okutegeera kivudde kubanga nange nga wayinsuwa omanyi oluusi bwofuna yinsuwa tebamala kakuleka n'ogenda n'obeeraawo justin tewali akufaako kubanga abayinsuwa nabo kituyamba nnyo tuwulira bulungi okulaba nti omuntu waffe risk gye tuyinshuwarinze tetuuseewo kubanga woyinshuwaringa kitegeeza nti okute risk n'ogituwa kati ogituwadde ffe abayinsuwa kati kiri erifu okugezaako tugeza kugamba nti tubeera careless tomalaga kati tufuna looni ya business gwe n'ojjaawo just n'olekaawo edduuka lyo toligaddewo for example waliwo by'olina okukola kati kino bwe kigwawo nange owayinsuwa tulina okwebuuza kituusewo kitya kubanga oliwo kubanga tewagaddewo ekisooka tewagaddewo oba tugambe nti mu kifo ky'oli obadde awo ng'olese esigiri obadde ofumbiraawo waliwo abamaama abeeraawo ne bizinesi ye ng'ataddeawo esigiri oba ng'ofumbiraawo kati waliwo by'olina okuba ng'okola so kyova olaba okunoonyereza kulina okubeera kivudde ku ki okunoonyereza okwo kutwala bbanga ki kuba tukiraba nga okunoonyereza obaona okwomwe bwe kuli kubako kwa poliisi kwafuuka luyimba kati kisinziirira bamanyi bagamba nti waliwo bagamba nti kisi abapoliisi balwawo biki bagamba bwe kiri nedda kati nze ng'omuntu waliwo ekigambo kyetuyita cooperation enkolagana kati waliwo poliisi byeyeetaaga poliisi egambe nti genda oleete license permit y'okukola eyo business wali okola eno business tuweeyo license kati nogaana n'obinyigiramu kati abapoliisi ejja kuyamba etya kubanga erina okuwandiika ripooti waliwo byeyeetaaga kati bweba yeetaaga ekintu naawe noyanguwa waliwo empapula ze beetaaga noyanguwa kati bagambe baagala police report kati insuwa teyinza kutandika nga tefunye report kubanga omuntu akola report yabadde kumpi ani abadde kumpi police kati police bwe bawe no report kati ne batandika
olaba kati naye otwale ebbanga otwale omwezi okuta cooperatinga ne police togiwadde byeyeetaaga kati lwaki olowooza insuwa ejja byanguwa olaba kubanga polisi report ya police gye betuwadde awo tutegeera nti okay eri verified buli kimu kati tetugenda kuddayo ate polisi kyekoze olaba kubanga yebadde ekoze investigation yayo netuwa no report kati eno report ebanga gayi kubanga bino ebitongole tukolaganira wamu kitegedde kati mwesigama polisi ku report ya polisi mwe mwesigama kuyamu ekyo kituufu police report ebeerawo naye naffe tulina ekitongole kya Insurance Regulatory Authority of Uganda kiriko abantu abamu abakugu bakiwa license mu kunoonyereza bayita ba loss assessors oba investigators ebiseera ebisinga loss enene bwe bebaddewo kati ng'ekizimbe kino ekyagwa nankati juzi Kisenyi waliwo kyagwa mu Kisenyi esindika y'abo abakugu insurance esindika y'abo abakugu okunoonyereza police report is one of the documents kiri kimu ku ebyo ebyetaagisa naye ate kyetusinga okulayingako nnyo ye report y'abakugu bano kubanga kati ng'ekizimbe babeera ba engineers ne balaba bwali bulagajjavu oba kiki oba it was a normal accident basobole okuwa report insurance asome report agambe ekituufu ndina okusasula oba ndina okusasula percentage eno kubanga naawe inawo share ya negligence oba sigenda kusasula lwa nsonga zino ezirambikiddwa wansi naye kati gwe client goba toli mumativu nti lwaki insurance aganye okusasula ate bwe tuyingirirawo ewaffe eyo abakulu ndowooza bayogerako emabega tulina akakooti tukayita complaints bureau nti wejja n'owemulugunya n'otubuulira ensonga zo ne tuyita insurance nawe ne tukuyita ffe ne tutulema kati ne tuwuliza mwembi ne tubawa expert guidance oba ne tugamba insurance ezo ensonga z'owa sintuufu omukulu oyo musasule oba ne tugamba omukulu ono byayogera insurance era ndooza ekizibu kyava ku ggwe tebatwala buvunaanyizibwa omukulu ono bwabadde ayogerako n'olwekyo oyinza okukola kyobutasasulibwa oyogedde ku kyobudde obudde kikulu nnyo gye tuli era singa investigation etwala ebbanga ddene gwe ng'omuntu n'ojja n'otugamba bano nga tebakutula tukiyingiramu kubanga bano nga bwe nkugambye fe abawa license era tuba twetaaga nti mu budde obusaamusaamu basobole okukola ki bafulumye report naye nga omukulu n'agambye kisinziira waliwo cases eziri complex waliwo case nga accident y'emmotoka kati lwaki oba otwala wiiki sinsiala oba omwezi naye ate waliwo ekizimbe okukiteekako omuliro ne watabeerawo muntu omu wadde yalaba omuliro ogwo gye gwava kati investigation z'ebizimbe ziyinza okutwalako obudde obungi okusingako investigation y'emmotoka kubanga accident bwe beebaddewo investigation nyangu nnyo okufuna mu budde obutono era siraba nsonga lwaki loss assessor ayinza okutwala omwezi mulamba ekyo tetukikkiriza gye tuli naye bwe kibeera kizimbe oba ababbi baddusa ssente manyi ssente maali eno nzibu nnyo oluusi circumstances zibeera complex ekyo kiyinza okutwalako akadde Mwamisande mpozi yayongera okutanya ku kino nti kati gwe ngaakola okunoonyereza mu insurance companies okulaba engagement operatingamu ne ba clients connection ya relationship oba waliwo bakulu abasuubuzi balina bu business obutonotono naye nga tebuli registered yes kati naye nga second era nga batya okubeera registered mu any insurance company mubayambako mutya kati insurance eyinza okuyambako ekisooka okuformalizinga business yeeyo oluusi abantu bye batya biba tebiriiyo muyinza okutya ekyaliyo kituufu kubanga abaawulira mu banne kati ekyokulabirako abantu bayinza okugamba insurance tebasasula naye oli bw'omugamba nti gwe wali oguzeeko insurance nagamba nze nange nawulira munange ng'ayogera kati ekyo n'okitya kati abantu batyaki okuregisteringa business bagamba emisolo emisolo gigenda kutwala naye bw'obagamba emisolo girirwawo bw'oba oregisterinze mu kuregisteringa mulimu benefits kati insurance wekuyambire kugamba akakampaneko kano bw'oba okaregisterinze kikwanguyira okufuna looni mu banka kati business ezisinga zikulaakulanya lwa looni emisolo siganye naye oluusi egisinga kibeera failing waliwo ze bayita new returns bw'oba toli supposed okusasula musolo mu kiseera ekyo osubmittinga just return
kati kyengezaako okugamba nti insurance eyinza okuwa police n'obwobeera nga toli registered nekuwa police yes naye eyina documents zeyagala tuyinza okulaba bizinesi yo yenkanawa tutunulira mu bitabo oba olina okubeera n'ebitabo kubanga kati vali ya bizinesi yo tunagitegeera tutya bizinesi yenkana mu kimu mu ssente kubanga insurance eyinsuaringa ssente teyinsuaringa sabuuni naki eyinsuaringa vali ey'ekintu ekyo vali kati okutegeera vali insure ebe ina okulaba documentation kati waliwo bannaffe abatalina wadde ka document yamanyi emaali sente meka eziri mu business yamanyi meka ezifuluma olunaku yamanyi meka eziyingira kati awo insurance esanga obuzibu naye bw'oba olina documentation ezisobola okulaga vali ya business yo nti business yange ennene okwenkana wano insure bagikuwa kubanga obeera ne address bayinza okusabayo akabaluwa ka LC ali awo loko bw'obeera landlord n'ateekako omukono ne bakola agreement kati insure olaba tugitadde n'omubalimi abalimi babeera baregisterinze eki nanga twebuuza tewali yes tebali kyetaaga nezija nendaba nti olina acres 8 za kasooli nenkuwa insure kubanga manyi nti eka tezigenda kudduka awo zigenda kusigalawo kati awo tekyetaaga registration nti oba mpa land title oba what kati omuntu oyo insure gy'omuwa esinziira ku bunene oba ku ssente ziri mu bizinesi kati tutwalako obutundutundu tuyinza okugamba 2% obutundu 2 ku buli 100 ey'obunene bwa bizinesi eyo ekitegeeza nti bwemba bizinesi yange erimu obukadde 100 naawe olina bizinesi erimu obukadde 5 nze nsasula ssente enyingiko okusingako ggwe kubanga obutundutundu bwe tugamba obutundu 2 ku buli 100 ku bukadde 10 ziba ssente nyingiko okusingako obutundu 2 ku buli 10 ku bukadde 5 kati eyo yebesisi eyo naye obutundutundu bwe busigala nga kyekimu onyonyodde bulungi ndowooza munauganda ali awo agoberera naddala gwe omusuubuzi otegedde ddala kino okuba nga kikolebwa ebiseera ebisinga abasuubuzi mubeera awo ne mutya okujoininga insurance companies nga gwogamba nti naafa ddi sijja kufa leero ate business muli gunakwata ddi oba emmotoka enefuna ddi accident nebanga esanawo toweeteeka mu mbeera eyo wabula beera secuwa nga oli mu insurance ngaebyobugagga byo naye mwenyini nga omuntu ngaoli mu insurance kijja kuba kikuyambako nno ggwe omulabi wa Delta TV oba omusuubuzi oba obulimi we yenna gwali mu kugobererawo kuba nti oli bulungi bulamu buli bulungi olwokuba nti buliko security tebusobola kutaataganyizibwa mu ngeri emu oba endala naye omuntu yandibadde yeebuuza tikakati nga tujjeeko wano e Kampala kubanga tumanyi nti buli kirungi kyeyunira kibuga Kampala abewaffe Butambala basobola okufuna ku insurance services ab'eggombe eyo basobola okufuna ku insurance services bakikola batya kisoboka nnyo kubanga olaba mu Uganda muno tulina insurance companies ziri 3 branches tulina insurance companies ziri 30 naye kati zino companies buli company kiri eri company buli company ina amatabi gaayo in different places ekisooka tuli namba zo we ziri ez'amasimu kubanga wetwogera wantu tulinza agamba nti genda ku insurance company weti insurance company weti natumanyi waliwo tulina abaana baffe kati bano balinga abaana baffe abaana 30 buli company erina at least mu kifo waliwo contact person n'okujjako ekyo twaleetawo kino waliwo ennaku zino enjogera ya agent banking kati mu banka namwe waliwo ekigambo kye bayita bank assurance kati banka nazo zitunda insure kati awo olaba agent banking kati yatuuka mu byalo waffe Butambala gye agent banking weziri tola mbu nyanza ku agent olaba nga ogenda ku mobile money waliwo ne agent wa banka naye abeerawo nti togenda mu banka waliwo agent bamuyita bank agent yakwasaganya oyinza okusanga nga akwasaganya banks nga 4 alina banks nga 4 zadiringa nazo nti bwogenze ona account mweno banka onaze naye na account mwendala ngono agent banking omuntu wa agent banking yona akwasagana buli kimu kati waliwo component ya bank assurance nti banka naye kutuna insure kati bobo olaba nti
njagala kino kintu kya insure omuntu akuli kumpi ennyo bw'oba tokubye essimu genda wa agent banking omubuuze bw'aba talina answer waliwo gwajja kukubira ate akuwe answer so togamba nti nze ndiye Butambala ndiye Masaka ndiye Mbale tekisoboka nedda kisoboka nnyo ate bo tebagamba nti waliwo batundako eno insure eno tebagitunda batunda buli insure kubanga nabo oyo agent oyo bank assurance waliwo insurance company ja representinga kati mu bufunze kyoyagala ojja kifuna kiri erigwe okyagala tokyagala bw'oba kyagala ojja kunoonya okifuna kati tukugambye bw'oba oyagala insure tunulaawo mu kitundu ky'olimu waliwo insure yonna gy'owulira kuba oba tewaliwo waliwo agent banking eriwo weliwo abo abantu balinga ffe oyogera nabo onyumye nabo nobagamba nzeko wano just bw'oba ogenza awo nogamba nze okujjako sente nogamba bade nze ku bino ebya insure obitegeerako wajja kugamba abitegeera baba tabitegeera tajja feeling okukubira omuntu kubanga ye alina okubanga amanyi ajja kumuwa ansi eyo era mu ngeri eyo nja kwesanga nga kyangu nnyo okufuna insurance. Mwami Sande mu mbeera ng'oyita mu kunoonyezaako ba clients yes ebise ebisinga twesigama ku bo nti be batalina nkolagana nnungi wakati naffe abatuusako buweereza mwe nga mmwe kusomozebwa kikwe musanze nga mmwe mwaba insurance wano mu basuubuzi sorry mu ba clients. Yes, ekisooka abasinga abagula insure tebatwala buvunaanyizibwa kutegeera kiki kye baguze era tukisanze ekyo nga kizibu ky'amaanyi kati insurance emanyiddwa nnyo ye motor third party oli agenda n'agula motor third party naye nga tamanyi kiki kyaguze aguze lwakuba nti amanyi traffic agenda kumuyimiriza oyo gyali omuntu oyo gyali gyebali kankulage lwaki gyebali amala okugula third party n'agenda n'atomera emotoka y'abendi n'addukirawo we insure n'agamba nsasula ndina insurance oli n'amugamba ate insurance gy'olina insurance kingu third party n'agamba eyo tekavalinga motokayo kati n'akomawo eno wowe insurance banzibye tebasasula kati anti aba teyagula eyo insurance y'emotoka aba yagula ya third party kati ensonga lwaki nkugambye nti abantu bagula insure naye nga tebamanyi kyebakoze eki kyebaguze kiki oli n'atamanya nti third party wenguze kitegeeza ki n'atamanya nti third party teinsuringa motoka ye kati obuzibu obwo bungi nnyo era abasinga abagamba insure tezisasula bagwa mu kiti ekyo naye mubasomesa kyekituleesewa era newalala tugenda era nawe mwami Kingi tukusaba nga bw'otegedde yongera okutegeeza banno era n'oyo atulaba ategeeze banne waliwo taata wange kati ali mu nnimiro ali mu kulima TV tebagenda nayo mu nnimiro kati yateyina kyatekedde olwali kati tuli ku TV oluusi tubeera ne ku radio oluusi ne tugenda ne physical toboolaba tutambula eggwanga lyonna ne tugenda ne twogera ne groups z'abantu abalimi abasuubuzi ekirungi nti ennaku zino abasinga balina associations balina groups ze bagwamu oba abavuga ebidduka tutambula naye nga bwengambye omulimu gumunene nnyo tugutandiseeko era kyekituleeta nanu tulaba ba strategic partners ngammwe ne tugamba nti bwe mba ngenze ku Delta nyinza okwogera n'abantu abasuka mu 1,000 abalaba TVN kati 1,000 nalwo bwe luwulirayo 1,000 ezo 2,000 bwe tutana emirundi 5 abo bantu 1,000 so ng'okutambula kati bwe kuli okuzibu tugambye kati identifying aba strategic partners betuyinza okuyitamu okutuusa eddoboozi lyaffe eri Abannayuganda. Mwami Sande mudakiikemu yokka weetunde weetunde mbadde manyi nti nsobezza weetunde insurance abatulaba mwenna kikulu nnyo nga bw'olaba amazzi n'amasannyalazi nga bw'osasula amazzi n'amasannyalazi sasula insurance gitunuulire ng'ekimu ku ebyo ebikulu ekyo kimu nga part of his life exactly nga bw'osasula amazzi n'amasannyalazi n'aka insurance nako kakole kagule ekyokubiri insurance zisasula njagala kubawa obukakafu obwo nti insurance zisasula singa oba otuukibwako ekizibu ekyo kyawa insuringa
bwaba tebakusasudde tutuukirire ku namba eno 0800 M24 M24 njiddamu noti 8 noti M24 M24 isimu eyo yabwerere tukubire mu biseera ebyokukola saawa 2 paka saawa 11 ojja kufuna okwanukulwa. Ekyokusatu genda kati tolindirira kubanga tomanya kiyinza okugwawo enkya oba olweggulo oyinza ogamba kangende enkya nekigwawo leero wandigenze leero kale muganda wange kwatulaba kituyinza omukakasa kuba gwe mwogezi mugambe kyena okukakasa nti ffe ngaaba insurance regulatory authority tuliwo ku lulwo tobeereeyo n'owulira nti waliwo insurance company ekunyigiriza olaba nga tabasasudde biki okoze buli kyosobola naye tewaliwo oddukira kubanga ogenda kuddukira ogambye poliisi bino biwanvu tulinaayo tuddukire eri ku insurance regulatory authority because tuliwo okulaba nti gwe alina insurance policy ogiganyulwamu ekuyamba sigwe si atogifune obenga atagirina so tulina complaints bureau eyoku IRA era mukulu sande nga bwayogedde kuba ku namba noti 8 noti M24 yabwere tonotekako airtime kati okuba wali wajja kuyamba akutegeeze engeri gyo kihandolingamu naye ekisembayo nti obuvunanyizibwa buli eriggwe okunoonya eno information ekituba okyagadde lwaki tofaayo kukinoonya njagadde leero owulidde ebino ebyayinsa otwogeddeko engeri gyoyinza okuganyulwamu naye kati okozewo ki okuwulira ate nokivaako tekikuyamba kati vaayo onoonye kubako yo kati ng'enamba gye tusomye noti M24 okubako eyo namba bajja kunyonyola kubanga oyinza olowooza nti kati IRA etunda ezo IRA tetunda insurance naye ejja kugamba bw'oba oyagala eno insurance waliwo gana amakampuni gona agaliwo ku zino kampuni togenda abulwako gy'oyinza kugonjola ekizibu kyo waliwo polisi gy'oyagala ng'eyo kampuni ekuyamba kati tobeereeyo n'osirika tobeereeyo n'owulira amawulire kubanga bw'oba oyagaliza munno lwaki amawulire gagano tomugamba kutumira mukyalawo mumpadde kibbo kyanseko ne mukinyongo mwami Sande muganda tumira mukyala wange wakalaba era mukyala Doreen gwoli wonna gutumidde ndi wano empeereza eggwanga era beera mukaakamu kintu kitambuza bulungi mukyala obulamu bwe buli mwinshuwa bulungi mwami Sande tumira mukyala wange ntumidde mukyala wange omulungi nnyo okay Diana ne family n'abekobe bonna mpozi batuuka bazzukulu bana mwama yes mbatumidde nnyo kale wetwetambula olunaku olwaleero basibo ne bannyabo tukwategana olunaku olwa bbalaza sabbiiti ejja okujja kumana baganda bange aba insurance tujja kumawo nabo ku lunaku olwokubiri wiiki ejja era still n'olwokutaano wiiki ejja naye timu goloka tukole bwetu bwegenze Kingi Moses Musa munna butambala seti za Nabbanja securing your future Shauni Mirembe wamu ne kaziwe Akim ku kamera mbadde ne Eddie Brenda Nakakande mu control room VJ Cham oyo alikodinga obulango atira yogeria film musomesa addako leo tusome muteketeeka abaana bammwe mubeere bulungi mbagaliza weekend ennungi ayi Katonda kuuma maaso moki